ukulike yonyo mukumula moko yaka tuwe yungako program buza Dr. Kaliza umtesite kasoja saidi tuwea ni mkadu wafi Dr. Anas Kaliza. Dr. wetugende de mukumula moko tuina mganda wafi chibuzo chitugende de nacho echitu tute mukumula moko. Nga buza Dr. Nja Urochi eyu wakati wa salafu ni fasiku. Agama ndi Musa inamasuba agama amakuru gebi gambo bino fasiku ne salafu fasiku mwononefu ya mtu mwononefu ya ruwa atasala atasiba atakwanyose mwononefu wa mirundi mingi isinzira ne mu community mwokola ki mwangalira oyinza okola ekintu nga zambi mu community eyo naye nga wala siki sikikulu ishuweza kulia nchima mathala. Mungu vede zaidi, tuwe na chukuzi. That is normal. Nesi ingo zene wafi, ni wagabu kwa huo. Hundi ya fumbi ya nchima. Allah! Yavu kwa zaidi. So, chintu chile relative. Ne sharaan, mafasiki, yumutu atajumbe la vintu vya dini. Honu nefu. Ayeno wana dini, for example. Olu waru gambo. Alifasiki, wafuma abantu, alifasiki. Atuwa bakulu chitibwa, alifasiki. Toto wala salamu, alifasiki. And so on. Oyo, mwono. Manifasaka. Kakati atu msalafu. Salafu. Mwosefu za mirundi ya vili. Aba salafu swale, hibari ya batu kule mbira wa sahaba, watabina, watabina. Abo. Baba ita salafu swale? Abalongofu. Vasoka, mudini. Sabikuna, sabikuna, ulaika, umuli mkarabuni. Wabawa kule mbira, wabigendo kuwira ukumpi. Aisi. Aini wabawa basarafu, wabina kuzino. Wabifaitani, balitu kusuali. Ayo, palitu kupate. Manu waji babi ya bufuzi wano. Ya bufuzi bati ya. Babi ya bufuzi ya. Mbini ya limobu ya bufuzi. Iye, baina wakulimbeze babwe, baina ndia ya abwe, baina nyambara ya abwe, baina tambura ya abwe, baina ndabika yawe baina kugamba nsomesa zaabwe nsomesa zaabwe political party ile zibye mufuzi bye political party bali ngaba yakwani muslimina ile opposite obye kwa muslim brotherhood boto manyi go international naye mubo muri mba conservative eh abagalo kusifana ngaba ali abasoka ale muri mba radicals bali banarukalala banarukalala buli kintu kyonna olina okubeera nga bo oyo olumufu olumukafiri olumunabidi Hanson tebalina terrorist tebalina bakumwikiriza ate mulimu n'abaliliburu nabo balinamu baliliburu bakola batya kugamba basalafu naye tebasala masala ebyo bintu biri sana enjigiriza yabwe yevaawa lwaki ogifute political sibiga byonna nakugamba biveeri mukurane ne sunna ne hadisi ne go sarawo okuchifura juli bachi tuwaukana nabo kati njakubuze chibuzo labe byofuze biri wano eh wale byofuze bitaina youth groups kibiyona birina naye a people's power kati yazine batwara bona bavuka bona ikora ji yabatute yabatute niye ba youth ba DP barara aba UPC baba no ba kadie na baba youth ba UPC yewe mu 7 year ruhakana rugunda ye mbabazi yani ababona banene abatufuga kati bebali ba youth ba UPC ruri kai nabo bakora babwe kali baba bakora babwe bwe bano chagwani talese wabe abeze bona so na bino yafa bya basilamu bana basalafu eh abana rukarara nguga muri mu ba conservative ayinebo muri nyako tambula badembe narukarara amanyite dini yeye ntufu ne dini ya charuza checho echo checho obase echo mukafiri bikiyo sana nakufwa yeye singo ya yengera da umukafiri akusinga atali musera akusinga no bulungi aize tutubena compromise are ni baba mu ne bali bro yabata fayo basade batasade nenge chepachina yeye muhammad eh ne mpale gaziria nikatali yo eh ne zili nusuku ngina salati wa nusuki taina jibali ah isi
Now I'm going to prove that I'm only a certain. What do you never war? Well, no, in our radicals or in another conservative. Hey, whenever I'm only a video. But I'm not sure enough. Liberals? I want to say. Ne oina mba conservative ne wali nyako tambula the groups that you know never radicals okay kati ba radicals lokuwa ibasinza amanyi ne doze liwamu niyo bono ne kintu chonna onagama tasalamu alaykum we bali kutuweleza naye nsabo mbulize doctor batugamba abakubi be bitabo bashiriku kyokka ba sheikh bonna abakadde yengeri eyajja eyajjanjabanga abafunye obuzibu nga bakusomera edduwa oba okuwandiikira kombe n'onywa n'owona sheikh zijjanjabaki abatabuliki gye baleese okuvumula okukira eyabajjajjaffe era bajjajjaffe baali bashiriku ndeshaku entinda no bajjajjaffe tebaali bashiriku ne bakitaffe tebaali bashiriku enzijjanjaba eyo basomanga dduwa n'okuwandiika ekkombe byonna biri mashiro bikkirizibwa ekkombe yirwakulamu waliwo atagimanyi waliwo okuwandiika n'owandiika aya za kulaani n'enniimu n'oteeka mu mazzi n'onywa eyo ekkombe ekkirizibwa awalidde basomanga kulaani basomanga aya nebalombeddwa kaakati bano ababivumirira bano abaradicals benkugambye bano ate bo bajja bayitawo bagenda batuuka ne majini bali majini nga bakubye abafolowa leero bagenze majini bagenze mu eduwa bazitadde ono abuuza alabika talina kyamanyi eduwa ze z'okulomba benyini mwe bafuna sente babbi kuba basala n'okuzisala fe bakitaffe tebasalanga sente asoka kugamba lukuya okuwa lukuya kadomali katano mitwali ka bali mbano okulimba bakola tebabimanyi bano luwala butibalumanyi so robuta lomba duwa bantu dini bajivuddemu abantu dini bajivuddemu ni bagenda jibalombe duwa mubalokole kono usaza bano no mano tawaganda Allahumma anta salam kikujja kokiya bida anti eyawa nabbi teri duwa yagambe douni asajibula kumuluna bagambe ebintu endagaano ya Katonda n'abantu nagamba kusomera wana ebintu bina kozi wagamba atasomera abantu duwa bamukole batya bomugobe kubwa imamu tasaza na bantu tabagaliza bulungi zinange bonsaza n'otalomba duwa njula jiddamu njula kujiddamu ebya katayina chakozi ebya ina gamukamuna gambe duuna sajibula kumya mukasera kazi ndiyo uchende la jo yagala tokati kakati umanyi mu milimo ja salamu charity holiday ekitu sinze okutuka obuleta ate echo kusomesa bantu kwa bantu bayala fitwa kunyweza bantu mudi nabaze ate kati bavemo bagende wasomesa embi mfuwe yogwendo somera abantu yobona lukalala yobona lukalala kati duwa zilo zivumi naye bano baliko amajini ku mitwe buli bulwadde bwona majini buleeta omusujja majini maaso kulwala majini lwogende wateeka ga majini ebiki ebyo fesitwabulirako ku mulembe gwabakitaffe ne bajjajjaffe nolidde tuwulidde ku mulembe gwo mubijjawa nabbi naye yo yabirina ebyo bwe bagamba nabbi yalina beri yasomeranga bali bantu dduwa nakusabira emikisa negijja nakusabira obugaga ne bujja nakusabira bino nakusabira n'owona anson bino ebiriwo si bituufu bifuu ebyabatabuliigi bifu ebyabajajjaffe bye bituufu akwata buuku n'asoma netuddamu amiina nekola ki omuntu nawona nawona nebyogamba buli bulwadde mbu amajini gabuleeta no that's rubbish salamu aleikum sheikh nkola mu kitongole kya gavumenti naye banka zituwasala leroni nebazisala ku musaala gwo naye bongeramu muzeba kuwadde sente ezo ziba zaaliba oba nedda nsaba kunyinyonyolamu kigundu Bashir ekanyanya nabanyonyola riba riba najibanyonyola adhaafu mudhaafa fa abantu abatali mu Islamic countries jitubeerako
Eh, compounded interest. Banabagamba abantu but bamanyi what is it about biki bitambula eri mu banka alhukumu ala jay feron tasawurihi okula muli kintu tokuba ng'okimanyi toyina akaunti mu banka totuleka nkona siringi mutwalo ogamba otya nti buli kyonna ekyeyongera ku z'olinamu kiki otya okwala wakati w'amagoba n'enyongeza ya riba kubaana amagoba ebanyongeza osuubuza siringi ttaano n'ofuna musanvu kati ebiro yinza ogaliba naye ku ntegeera yaabo ebizinesi nolwekyo okuwola n'okuwolebwa kuli mashuru omuddiini kukkirizibwa warihaanu makubudatu n'omusingo ogukola ki guwaddeyo katonda akuwola buno busente first round zayongeramu interest ze magoba zikkirizibwa yes siriba apana riba liriddabamu ekyo omukkiriziganye nti buli mwezi ojja kusasulayo sente bwe ziti neewoza ekkumi buli mwezi nja kusasulangayo emitwalo ebiri omwezi nogugwako notasasula ebiri nga kuba penalite nyongeddeko omutwalo kati ojja kusasula esatu omwezi ogujja ogujja ne gutuuka notakola ki notasasula nga kuba penalite endala ayongeddeko eyo yeriba eyeki eyeriba gyeyagambye yes naye ani agireese nze atasasudde era nabali baba tebakyagiyita interest baba bongeddeko erinnya eddala compounded interest adaafu mudaafa kakati nze ng'omusiraamu eyo ya ainu riba musomere abantu bulungi kati nga nze omusiraamu dokita bampoze sente sobodde kusasula kati nyingidde mu riba nkola ntya ngani ate onoogaana sente zizo ntiokusasula riba bajja kukusiba batunde n'ebintu ebyo wasingayo okusasula mugezi asasula nfunamu omusango kati eddiini ejja wano ng'oganya okusasula oyagala gaana kusasula ogambe mbu riba naye bwewali ojjayo tiyali riba naye ng'olemwa neryokabeera riba bwensasula compounded interest yeri ng'omusiraamu twakkiriziganya ne banka nsasule ng'emitwalo ebiri sisasudde ne banyongeramu egunde bwenzisasula ezo ze banyongeddemu riba gy'ogambye eri esusse ku ki nfuna omusango kati lwaki nfuna omusango kaŋŋaane sijja bisasula ate ojja kusala nga batunda ennyumbayo ng'omukazi w'omukazi w'ebweru n'abaana abo bakoze kyamagezi nsasule nfuna omusango sasula wazadde omusango enene katonda yagamba falaku muruusu wamwalikum mwomba mwenenyeza nga mukoze eki bino byejjako nobisaddakaba nobigaba nokola tauba oyina kapito yo oyina ki oyina kapito naye baana babisomesa masikini tebamanyi tamanyi riba babawozabooza riba isit save eri ku saving eri ku current account eri ku fixed account eri ku kiki eri kugulawo erosi bingi banka byekola tekola ekyo kyokka fenyetumanyeyoti tumwogera uto omusajja ono akola ku timuteekwa nakwogera ku imati eyo kuba temugimanyi kigundo akola mu gavumenti bamusala afuna looni nebamusalako ku musaala gwe sente ezo siriba no afune ate okwewola bali bakuganya mu ddiini anti kano ka interest kebabwongeramu ako ate oli akuwola mulinga baga nti okuwola kuja kuvaawo babu karulu yabajamaa mweri mu fiqhi omulamu gwokuwola gwokuwola mweguli busiraamu bwakkiriza teriyemalirira ku nsi gwebona otya okuteramu ka interest kitegeeza ogenda kufa bwavu ogenda kufabwavu tojja nakukola be hopeless kujakogendetwagala muminu kawi ewamaanyi ayina esente awazaka awasadaka awacharity akola kifaawo betwagala yosiriba apaana onaga salaamu aleikum nze wenji mbuuza dokita nagula polisi mu life insurance okusasula school fees z'omwana wange bwe giwera emyaka etaano ndi mulamu oba nfudde era mpaayo sente ze twakkaanyaako buli mwezi sheikh mbiveeko ya insurance eyabiveeko naga insurance twagivaako insurance twagikkiriza yonna okujakoki
Yeah, life. Yeah, life ya tulema. Tusha vuna kubaleta ideas mpya naye. Yagana. Yakola chi? Yagana. Alina utojetaga. Hapana. Ziwetaga zezino. School fees, lwaliro, motoka, business and so on. Hivyo wetaga, hivyo bidi kiria. Nechi necha life insurance? Life kugambia ya tulema. Kati ya chachirika. Tachetaga na kuchetaga. Onaga masalamu alaikum. Lwachi rumu, lwali rumu, chairman w'omuzikiti gwaffe. Nakwata ekyapa ky'ettaka ly'omuzikiti. N'ayagala akisingeyo mu banka bamuwe looni riba. Ne imam yagana okumusayiningirako mbuuza chairman oyo yakola kituufu. Ekikuse of looni si riba. Looni si riba. Riba, riba ne looni, looni. Bintu bibiri byanjawulo tubikwatagana. Nakiraba. Nolwekyo bw'oyita looni, bali byokugamba nti boogera bye batamanyi. Looni teri yali agiganye. Naye ku mulembe guno nga bwe tufaanana, okwata looni ekyapa ekiriko omuzikiti. Okisinge. Okisinge. Ekyo tukikkiriza naye ffe twasinze giwaayo. Kyamanyi ali mu kyama. Kubanga bonna basinze emizikiti gyaffe gigenze. Abatunze ettaka balitunda mu ngeri eyo bw'etyo. Nolwekyo imaamu yakola bulungi bw'otasayininga. Banange ebintu by'obusiraamu mubikuume. Ebintu bajjajjammwe bibasadaakira obusiraamu tumubikwatako. Zambi bene nnyo. Wakitaffe ebintu byabalekedde obusiraamu mubikuume. Olidde. Naye kasoola niko ogenda obyowoleraako ettabu ngenze. Otuletedde obuzibu. Wano ewaffe mu Uganda nedda. Ekigambo ky'okuuma propode z'abasiraamu kyayonooneka kyafa. Kyamaani mukyamu. Nolwekyo kyamaani mukyamu. Naayina endowooza bw'etyo ne waba nga agenda kukola bituufu abo erala bikola nze nyine bwe mmanye Kenya ettaka lyali ddene n'olikwata ne balitwalayo ne babawa sente ne bazimba hostel muzikiti hostel ye abatambuze yeringa hoteri abantu mwe basula in ne bakola amazzi nibatekawo restaurant omuzikiti kyakola it worked income ya muzikiti ya busiraamu development nibatekawo ne library tekirina naye wano ewaffe nedda wano ewaffe tewali fatuwa byafa byayonooneka bino byakola ki byafa totunda toyazika tokiriza na muntu kulimirawo wadde agenda kulimawo lumonde wa myezi ebiri ajja kumala agaanye awo nti wano wange nalimawo ne lumonde awo nolwekyo wano waffe bifu okutuusa amazima n'obwenkanyi bwe binadda maybe bikola Dr. Tumayize nono muganda wange agamba nti assalamu alaikum thanks for the program please ask for me doctor that if I have a woman that's not a Muslim and has accepted to be my second wife but she is hesitant on becoming Muslim, saying she had bad experiences with some Muslims, saying she gave salam to one of them and he refused to reply because she was non-Muslim. And also saying that at one time she had a Muslim say non-Muslims are dirty and this gave her a bad image about Islam. Although I have hope that she will revert to Islam. Do I go ahead and marry her? No. Malik from UK. Don't marry her. You mourn on the phone. No, your murder. That end was your tenant at Dean. Tagara Busira. Tagara Busira. Wakura Bukuachkura Ze. Watch your moisa. What's our brother? Oh, you Tatura Ze, a woman as well, a woman Catholic, a woman Protestant. Tachira Ze. Sing out what day a Chitura Ze. Hokumi Arivade and Dada. Nayo, you be that Tawasa. Tagara Busira. Mushirika. Olatu nikuwa mshirika ya hata yu'minna. Hei, avumi ubisiramu kwa kuchari. Ile tuwala yu baba wasiza. Baba wasiza na bacha avufuma nuru wa rewa ni wafe miaka abiri asatu bali mbufumbo. Wazadi na habana, nienga bacha avumu ubisiramu. Mato babura wa munga akatu. Wetawasimu. Hei, katilu wacho ugenda kuwa gane toche yu. Uno sali ya kulabe nga ukule bintu vya tayaga. You don't have to. Lewa na basiramu banju wewe. Lewa mwagala basumye wewe. Lewa mwagala bichi wewe. Echu kutuwa leyo jichi. Okay.
Tuko yanziza nyo doktor, wevali kutusomesa, kutusomesezamu. Tuwebaza bandafi mwena, betutambude na wumu programu ya feno, kufaitu wata adikide. Mwevali kubaba, labi varunji na basomi varunji, kubanti muli indida programu eno, nechigenda chokuvela anti muiga edini ya mwe. Bwetu betambude tugenda kusuka wano, doktor inaka tarikeka. Katsemba yuko usibili na amalabi bo. Amalabi banga basilamu. Njagala ba betegeze bulungi, open up your eyes. Ebitambula mu nsi bino bingi, ne weebuuze gwe gulidawa mu ebyo byonna. Dembe lyo ne end results eriridawa. Okirabye oba ogenze mu byobufuzi genda dembe lyo naye what do you expect? Oyo osuubirayo kaki? Sagara basiramu kubera bintu bya kubuguma. Manyi tuli bulungi mu byokubuguma. Fetu buguma mu DP, fetu buguma mu movement, fetu buguma wa chagulaji. Everywhere fetu people. Fetu buguma tubera wewe. Ebo mwa kugenda kugwako, nununya wali omusiramu tochakola ki? Tochamulaba. Kiki? Fetu buguma mengo. Fetu kuba wali. Ndiwe wabagabyo gwami mafi. Siramu. Tetuina bugu. Nolo echo, nje chakala mwete gireze. Mwawuli nde? Mwahawusi mwina yuwa meka. Mwaparlamenti. Mutaniku kutula umuro oze na mwe. Tuogani ya mwere? Mwawuli, fetu singo kuogana. Mwuburi area, njagalo jete gireze area. Nye tufunamu? Nye fetu singo kora chile. Obutafunamu. Ok. Take care. Mpozi nga tumaliza muganda wa nika natuwa omukisa guno muganda wa fe okutegeza bannange mwenna basomerako e Libya muganda wa fe Sheikh Hamid Rumala abategeeza edduwa ya mama we omukadde Halima Namatovu edduwa ejja kubeerawo nga ennaku z'omwezi musanvu omwezi gwe 10/2018 ebuye nga Butambala essaawa zijja kuba 3 insha Allah ako kalango awulidde akaba Libya nakusasula salamu Awulidde ategeeze munnaffe fenna tusobola okubeera nti tuwerekera ku muganda wa Foyo ku lunaku olwo nga tugenda okusabira maama we eyamuvaako. So Allah subhanahu wa ta'ala abakuumi abalina emikolo ku lunaku lw'olwaleero wiikendi, saba Allah subhanahu wa ta'ala abawa obwangu abateere emikisa mu mikolo gye mulina, abalina emitawaana saba Allah subhanahu wa ta'ala abagumye abajje mu mitawaana gyammwe egyo, abalina ebirungi byonna bye mufunye mu wiiki eno temwerabira bannammwe abatalina. Temu abatafunye birungi togwa musubi bera n'obwesige mu Allah subhanahu wa ta'ala wiki etandika mu nguvu lyawo anaakuwa. Wetu tutambudde tubadde ne Dr. Kalisa Saidi Kasuja Gemanya akuume atakuumira mpeera tusinkane wiki ejja sawa 5 mu programu eno. Subhanakallahu wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Wa alaikumus salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.